Ensonga y'obukenuzi mu ggwanga eyongedde okugulumbya bannansi emitwe ku butya bwe bayinza okugirwanyisa. Ekyongedde okutabula bannayuganda kye kyasaba wabi wa gavumenti Jane Francis Abodo okujja kuba ne n'abamu emisango egy'okubulankanya amabaati ge Karamoja. Ate IGG n'alagira yali ssenkulu wa NSSF Richard Byarugaba ne Steven Mwanje okuzaayo obuwumbi buna n'omusobyo bwe bakozesa mu bukyamu. Those anti-decisions yakoleddwa IGG. The decision yakoleddwa Obodo. Bino bigattawamu. Munze mu ndoba yange. Biwekeninga gundi amaanyi gonna ag'okumalawo olw'enguzi mu Uganda. First of all, kiri ekya Budu kyali kituswaziza buswaza. Gavumenti y'Uganda olugendo lwekutte okulwanyisa obuli bw'enguzi ndowooza lutuufu. Luyinza obutatuwa kati bibala naye mudde eyo tugenda kuganyulwa. Kakati ripooti eyogera ku ssente Byarugaba ne Mwanje ze baafulumya naye jjukira nga kyali kiragiro kya boodi ate boodi ebali waggulu. Kakati singa baali baganye okutuukiriza ekiragiro kya boodi ensonga nayo yalibadde insubordination. Bwe bagenda mu kkooti bajja kuwangula omusango ogwo. Naye all in all lipooti eyo n'ebirala byonna byonna ebizze bikoonwako okukoona ku bali b'enguzi naddala bali mu gavumenti bibeere kyakuyiga gye bali ffenna bwe tulisitukira awamu. Muddo buli bw'enguzi tuyinza okubulinya ku nfete gwe galinaosobola okudduka emisinde nga ligenda mu maaso. Ssentebe wa disitulikiti ye Kassanda Fred Kasiri ezzimula kino akitadde ku bitongole obutanjula nnyingiza yaabyo ssaako n'ensaasaanya nti y'emu ku ngeri ebitongole bino gye biyitamu okubulankanya ssente. Bwe tuba tubala ebitabo byaffe eby'ebyenfuna tuba ne kye tuyita inflows ne outflows. Inflows y'engeri ssente gye ziyingira, ezo zibaako ne soosi zaazo nti ssente eziyingira ziveeno. Outflows ezo z'empisa ezifulumya ssente. Ssente bwe zimala okuyingira zifuluma zitya? Bwe ziba zifuluma zibeerako n'obukwakkulizo ze tuyita guidelines. However, tolowooza nti obunafu bunene nnyo abantu okulowooza nti guidelines eziriwo nafu osobola okubbiramu ssente z'oyagala. Olaba bizinesi ez'enjawulo kazibeerezi bbanka z'ani zikola financial statements mu mawulire okulaga ensi nti bwetti bwetuperforminga. D, lwe tulaba NSSF nga periodically etulaga performance yaayo eraga ensi bw'etambula, eraga ensi bw'eyingiza omwezi guno, omwaka guno n'ebbanga eddala. Ebyo tubiraba ddi? Bwe tuba tubiraba bye bitu bireflecting ekifaananyi ekituufu ekiri mu NSSF. Bwe kibeera nga kye kituufu, ebizibu bino bijja bitya? Zimulagamba nti kati kye beetaaga kwe kuttukiza enkola ya federo. Mu nkola eno kinaaba kizibu obulyako okufuna omwagaanya. Ate Oweekitiibwa Ssebunya agambye nti ke kaseera ne President Museveni akyuseemu mu bukodyo bw'akozesa okulwanyisa obukenuzi. Twatandise dda okwadivokatinga nga abasente be ba Buganda, twatandise dda okubanja. Ate si kubanja bubanze tukiyimire ku street tusabe, tugenda kukozesa etteeka Article 74 ya Constitution y'eggwanga lino etuwa obuyinza nga abasente ba madistrict ne council zaffe. Tusabe political system gituula nti yeneewo eggwanga lino emirembe. Ekyo tulowoozaako olwaleero ye federal system. Tulowooza nti president akati yali ku challenge okulaba nti ebiragiro bye bikola. So si kulaga nti oyo mute ono musibe. Zimula ategeezezza nti ye ne banne bwe bagifaanaganya emirimu mu Buganda nga bwe bagenda okutongoza enteekateeka eno mu mwezi ogw'omunaana oluvannyuma basaba akakiiko k'ebyokulonda okuteekateeka akalulu k'ekikungu eggwanga lisalewo okugenda n'enkola ya federo banedda. Era mu mwezi ogw'omunaana tugenda kustorminga ekibuga kino nga tulonchinga enkola ya federal system mu Uganda. We tunaava tutabala amadistricti gonna nga tugenda tukunganya resolutions, council resolutions, otusabe electoral commission referendum, tusalewo tugende mu federal system. Singa buli region emanaging ebyobugagga byayo, singa buli region eyina obuyinza okutebenkeza obugagga bwayo, tetwandifunyira bizibu bino nga babibye. Naye kati olw'okuba ensawo eri emu eziva ennamutumba eziva ekatakwi zonna zijja wano, olunabba n'alaba nga bba ku kingi. So bwe tubeera mu region zaffe tusobola okutwala ebitundu byaffe mu maaso. Paul Mugaba y'abaddeyo ku lwa Delta TV amasukkulumu.